Wiiki ewedde waliwo akatambi akasaasaanira ku mikutu emigattabantu nga kalaga omukazi Kagwensonyi Stella Namwanje ow'emyaka 33 ng'aliisa omwana wa mwannyina Empittambi, wabula ono bwe yakwatibwa yategeeza nga ye bw'atamanyi kimuliko kuba talina buzibu bwonna na mwana ono wadde nnyina. Wabula simanyi kubanga nange sirina kigendererwa kikyamu nga njogera nti omwana simuyinaako buzibu, mama simuyinaamu buzibu, siyombangako naye sirwanamu. Leero asimbiddwa mu maaso g'akulira abalamuzi ba kkooti ente Masaka nga ya Lozias Natwijjuka n'amusomera emisango okuli ogw'okubonyaabonya ebbujja ery'emyezi 11 gyokka n'okuliriisa Empittambi. Emisango gyonna Namwanje agikkiriza era omuwaabi wa gavumenti Brian George Kalinaki n'ategeeza nti omusango guno gwa nnaggomola ogwetaaga okukwata n'obwegendereza. Was examined on police form 3. Kalinaki asabye omulamuzi amuweemu eddakiika 3 asobole okulaba ekibonerezo ekisaanidde okuweebwa Namwanje ng'omulamuzi akkiriziganyizza naye bw'etyo kkooti n'ewummulamu okumala akabanga. Since the feces could not go into the child's mouth as she was defecating, she picked the dropped feces and fed him using the fingers. Kkooti oluzzeemu okutuula, Kalinaki akinogaanyizza nti Namwanje yatwaliddwa mu ddwaliro lya gavumenti e Masaka ne yeekebejjebwa abakugu ne kizuulwa nti talina kikyamu kyonna ku mutwe wabula nga yazuuliddwamu akawuka akaleeta Mukenenya ng'agenze mu maaso n'ategeeza kkooti nti omwana gwe yatulugunya yeekebejjeddwa era ne bamuteeka ku ddagala eriziyiza okufuna akawuka akaleeta Mukenenya. On the 4th November 2024 by Dr. Karema Herbert from Masaka Regional Hospital. He only had healing bruises just below the left eye and was found to be 33 years old. The accused's seral status was examined and she was found to be HIV positive. Kalinaki ategeezezza nti ekikolwa kya Namwanje kya butemu nnyo ng'asobola n'okukituusa ku baana abalala ng'asabye omulamuzi amusibe mayisa oba amusibe emyaka egitaka wansi wa 3 abe ekyokulabirako eri abalala. The offence she committed attracts a maximum of life imprisonment. The way she committed the offence was in an inhuman way. Omulamuzi asabye Namwanje nti waba alina kyayagala okusaba kkooti akisabe ng'ono yeetondedde eggwanga ng'agamba nti naye tamanyi kyamuliko kutuusa ku mwana kutulugunyizibwa kwa kikanga ekyo. Omulamuzi Natwijjuka ategeezezza nti buvunaanyizibwa bwa bannayuganda bonna okukuuma abaana b'eggwanga obulungi awatali kubatulugunya, bw'atyo n'ategeeza nti Namwanje asaana afune ekibonerezo ekikakali era ng'amukalize agende mu kkomera yeebaka ey'emyaka egiwerera ddala 35. She did not waste God's time. I think she deserves the second chance when she served her sentence. I will therefore sentence her to 35 years. Ategeezezza nti olw'ensonga nti Namwanje emisango agikkiriza nga tayonoonedde kkooti budde y'ensonga lwaki amuwadde emyaka 35 n'alabula abo bonna abeenyigira mu bikolwa eby'okutulugunya abaana obuteeyibaala kuba amateeka ga kubalamula. Kyasanku Bernard yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV Agaleero. Oyinza okuba nga tolina kati kigendererwa kya kumulumya kyakukola ki naye kyali ki? Offense sibangako na kigendererwa kibi ku mukazi oyo wadde omwana we sibangako na kigendererwa kikyamu. Ate ekikyamu tekiriwo nze nzikiriza naye mu kukikola kintu kyakugira bugizi ne kikutemba ne kigamba kola bw'oti kubanga munnaye wabeerawo ebintu ebitemba abantu kyali kiki? Wabula simanyi kubanga nange sirina kigendererwa kikyamu nga njogera nti omwana simuyinaako buzibu, mama simuyinaamu buzibu, siyombangako naye sirwanamu. Kituufu tomuyinaako buzibu naye bw'oli olabyeko omwana yadde tomuyinaako buzibu yadde tolina ki nga bamusiiga bbinga ebisigo n'okwata bw'oti n'omuliisa waliwo kirabyeko mu myaka gy'olina ddala ekyo ekintu waliwo kirabyeko nga bakikola omwo.
tokirabangako naye bwe wakikola omwana muno ng'ate temuyombangako omwana tomuyinaako buzibu akuwadde nga akwesiga naye ate n'okola ekyo yadde tokirinaako buzibu naye kifaananyi ng'ojjayo kifaananyi kiddala ddala nga madamu bwakuza bwe babeera babo n'osanga nga waliwo gwe baliisa bbi kale nga tebamuliisiza naye nga bamupamako bamupamira ng'owulira otya ddala ddala kwabo abaana ababomu nga bakimukozi nange era tekinsanyusa wangi tekinsanyusa